تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أبيبي تيبوا برونجي أبامنا بشارة بيتيبوا موين تبزموا كباني رزا ونقو العقيدة أولا Islamic Media ku Kingsway Plaza na tetezi ne kutuli Omari Logo Kusatu Room T11 T ndachai mzuri ndi T11 era mikizimbe echo era office zili ku lugudo lutumani nga container village watu ndi wa edagala lye bilime ne bisolo kumbi ne polisi yoko wino ku lugudo olwo tetuze kola kirala okujjako nga bulijjo tuzeemu dalusu zaffe ez'enzikiriza nga olwaleero okubanjulira era nze muganda wange Muaz Muhammad Abu Aslama nga mu studio ndimu ne sheekha wange era sheekha waffe omusomesa waffe sheekh Fahad Ibrahim Ssemwanga sheekh Ssebo ow'ekitiibwa tolera kubatula basalaamu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ تنسكر وسويش. حياك الله. حياكم الله. شيخ مدرس جزوك تقوى تقوى وبرت توالا نيول واليرو. أجندا ما سندرسيه. أجندا كمجيري سلسلة. وسيريز. يتواتو مراجع يتوما. لماذا التوحيد رواشي التوحيد إلا إشتوندو شروعه إشتوندو إشو كبيري نكرا قوارا با إنتودكشن يوم سمقنو رواشي التوحيد نتو جيندا كوباتي يسوكا نتو لابا بطوارا با ساقارا أمريكو كتوكا كمو جيندو وبايو تجينا قوارا با باتي يوكساتو درسو يموزاتي رواشي التوحيد لماذا التوحيد era sijja kumala budde naye nga sinnakuta oba tetunayingira mu ddabusu okujjukiza nti amaaso gaggule kwata ekitabo amatunago gaggule beera nga weenyigiramu era ne ku sikuriini tambula oba tambuza eriiso ng'ono otunuulira ebitambula wansi awo waliwo obubaka obuyitawo obuyambi bwe bwetaagibwa mu mbeera ey'enjawulo kubanga allah kwayisiza pulogulaamu z'obusiraamu zino ne zitambula barakullahu fikum وجزاكم الله خيرا كما قال الشيخ وفارسوس بارك الله فيك جزاك الله خيرا بارك الله فيك آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله
amatenda malungi amajjuvu ga Allah azza wa jalla yatenderezebwa n'ebitendo ebijjuvu ebitali mu bukendeevu. Allah yemujjuvu atali mu bukendeevu bwonna, lahul kamalul mutlaq. Muganda wange, emisomo gyaffe gine gigenda maaso ku darusu yaffe, zikirizanga sinaba kutandika mbeere nga njogera ku munene. Badde binabanga ebigambo bisatu oba bina, kubanga bw'anaategeerwa ebisigadde bigenda kuwewuka bijja kutegeerwa. Bw'anaaba tategeereddwa Allah, abantu ojja kubalaba nga bakyagenda mu ndagu mu masabu bakola ebintu ebyo bambi tebategeera mulezi waabwe. Naye singa bamuwa ebirowoozo nga bwe kiri nti Allah azza wa jalla kiragiro ekitulagira mu Qur'ani ayati nyingi atugamba i'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim, fa'lamu ayati nyingi zajja nga zitulaga okumanya Allah, okumutegeera Allah ebitendo bye, amanya ge Allah azza wa jalla. Baganda bange abalungi abatuuliriza, obadde okimanyi ti Allah yakutonda bwe buba bulamu, ekitendo ky'obulamu Allah azza wa jalla yetafa. Gw'omuntu wenna olina okuva kuno ku nsi ate alina watugamba nti wakuntum amwata fa ahyaku. Allah azza wa jalla tafuna ngako mu bulamu bwe, Allah azza wa jalla yadde esekendi mbu oba afunye dozi nga batera okwogera oba okufuna okusumagira kwonna, la, Allah azza wa jalla mujjuvu mu bitendo bye, mujjuvu mu mannya ge Allah azza wa jalla. Bwe tuba tuyimiridde ku kitendo, kanzigyeyo kitendo kimu tugende ku darusu yaffe, Allah musonyiye, Allah yasonyiwa kitendo ekyo kukitegeera kisookera ddala ye Allah yakikutegeeza. Ekyokubiri oyo gwe yasukuma omubaka sallallahu alaihi wasallam akikutegeeze. Rasul sallallahu alaihi wasallam atukubira ekifaananyi, katandikire ku aya Allah. Allah agamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Abange mu abaddu abeedibaze abali mazambi agatagambika, temukutukangawo n'okusaasira kwa Allah. Inna Allah, mazima ddala Allah yaghfiru dhunuba jamia. Allahu akbar. Muganda wange mpuliriza, bwakyassa okyalina okyalina ensonga ey'omuwendo, okyalina ka chance akazza byonna Allah anaakusonyiwa. Yoyo wekisa olaba yagamba abashiriku abamugattako abagamba Yesu alimu omu mbasatu, yatuuka okubagamba yabagamba singa abafe tebasobola kudda eri Allah ne beenenya afalam yatubu ila Allah fayastaghfiruna abafe abashiriku nabekiseake aba okusonyiwa kwe. Tutegedde mbu ezambi eryo ery'okumugattako lye erisinga amazambi gonna, naye naye olw'okuba musonyi ebagamba afala yatubuuna ila Allah, afala yatubuuna ila Allah wayastaghfiruna, abaffe
tibasu kwa kundeli Allah ne bamwenenyeza Allah abagamba banne alinganga abegayirira banne mudije ndi bilibyo nani bye mukoze nga tumaze okukakasa mbu ezambi erisinga mazambi libakoze baina shiriki bakoze obulyaza amaanyi obusinga obulyaza amaanyi bonna naye olaba owekisa Allahu akbar nabagamba afala yatubuuna ila Allah wayastaghfiruna Allah agambye mu eyo aya ebbanga lye bamala nga bakyasa bakya ina kachansa akasanga omwoyo gwabwe tegunakutuuka mu malokooli nga n'enjuba tennaba kuva bugwanjuba edde buvanjuba bakyayina kachansi akaddeeri Allah omusonyiyi Allah abagambye abange mu abeediibaze Allah asonyiwa amazambi gonna mwenenye Allah asonyiwa amazambi gonna ebbanga lyomala ng'okyali ki omwoyo gwe tegunaba kutuuka mu ki mu ddookooli lwadde enjuba okuva ebugwanjuba kyekimu ku bitendo sheka nti obudde bwe buba nga tegunatuuka omuntu mwoyo kutuuka wala naam sheikh nekikyogambe ekyokubiri enjuba okuva ebugwanjuba jegwa bulijjo egenda kuvaayo enjuba eyo ebadde okimanyi nti nakyo kitonde mubitonde bya Allah naabalala bakisinza bal tekisaanye kusinzibwa bal ekyo ekitonde kisinza Allah kimusinza nabbi yatugamba sallallahu alayhi wasallam yabuuza basahaba abaffe mumanyi enjuba eyo gyeraga basahaba ne bamugamba nedda nabagamba enjuba eyo egenda wansi wa arshi ya Allah nevuunama esabe Allah ajiwe olukuseddemu etulimuse kati waluli olunaku olw'enkomerero Allah azza wa jalla agenda kugigamba nedda kati leero viira wano wogwiridde ebadde ddayo neviirayo eri naye kati egenda kuviirayo eri awo weriviirayo eyo nabbi yatugamba abantu bonna bagenda kukkiriza ne obukiriza waabwe tebugenda bagasa kati nkugamba muganda wange mu bitendo bya Allah kumutegeere mbu musonyiyi okyalina ka chance okyalina ka chance gwasa wallahi okyalina ka chance akayingira ejjana ya Allah okyalimu abo abasobola okwenunula bwayediba zaali mwebyo ebyawongo okyalina ka chance akabireka wallahi nobeera mubalongoofu abasinga okuba abowaggulu Allah nakuteeka ku ddaala eryabo abali waggulu byebyo ebigambo baseka bibaddiriŋŋana wano obeere nga weekubamu kasita omutegeera Allah mbu musonyiyi Allahu akbar kigenda kuwa okubeera ng'oyanguyiriza okudduka okudda gyali nambye kyekitendo kyengenda okukomako kyenkonyeeko kyentandise nakyo bwona amutegeera mbu Allah musenyiyi ogenda kutegeera ebigambo ebigenda okuddako okugambibwa mubyo nti Allah musenyiyi nabbi yatugamba hadisi sigenda gyogera mu luwarabu yagamba mulaba mutya omusajja nga yakukubira ekifaananyi ky'omusajja ng'ali mu ddungu eddungu fabawangaliddeko mu malungu g'abawarabu eddungu kasita oliyingira bw'oti siri eriri awo mbu lirina ekkubo erimanyikibwa eryagundi naye waliwo eddungu lyotuukamu nga teririmu kkubo mbu ligenda kutuusa gundi otuukeemu abadda balabiranga bagobereranga njuba eyo balina sayini zaabwe zebalabirako oba emunyeenye oba bo nga webaabiraba enjuba n'emunyeenye byebalabirako okubeera nga batambula eddungu naye seeka n'obulira mu ddungu olama kubanga oyinza okulyetoloola bwoti ng'olitambula kwegamba mpaka lw'olifa nawulireyoko ate tenakuliramu si ebyo byogambye lino nga zimbe gwe liryo zimbe nga lirimu ebizimbe tebirimu nti wali kukayembe nti wali kukayumba akabbulu byonna bifaanagana abasajja abalimu enkutu zezimu n'ebitambaala n'amakanzu ebizimbe eryo si yenjogerako emmotoka bibasi byebimu bikula ebibi n'ebizimba byebimu nembula okumala okuva ku baada almaghribi netulaba bwetubadde tugenda nga tuli babiri n'omusiraamu netulaba bwetubadde tulaga
kusawa mugango wechiro ya raya tumazono kuno nyakuganti nye masijidi yu na elio siri ya njogerako tugele kurubaraza kuhiba elio inao usoguro kuchama ni wakuwa kumazino uona mchini nino liya njogerako ulile chikana ni nabicha atukubilako didi obato chaina gulaba ebu vanjuba ebu guanjuba emasha yonayo mewe lakini na gulaba ugambio hizo dita ambano lieto ulola goti no no la olamira okufa kati omusajja nabye kifana nkya tukubirako twagala mu kifana nyi kitendo kya Allah ekyokubira mbu musonyi Allah azza wa jalla nabye atukubira kifana nyi Allahu akbar yagamba kiringango mumulaba muti omuddu nga ali muddungu abadde ayina ensolo ye eriko byonna ebyolugendo ebyolugendo ataddeko byonna ataddeko yonnesa koye jaloosa bwe namugusa jalaga aba ali awo ensolo nemugulako n'ebintu bye n'emmere kweri na buli kimu subhanallah kubanga yamanye eddungu n'alama nadda wansi w'omuti abeere nga akola ki alinda okufa olw'embeera gyatuuseemu eri embeera gwe gyogamba ey'eddungu eyo eryo liwabuliramu sebo bw'okyama mu supermarket basobola okuwa ku mazzi era ddaki twafuna tyatulagirira naye wano tewali akulagirira era omusajja oyo nabbi atukumira ekifaananyi kye yakola yadda wansi w'omuti bw'ati n'alinda okufa kwe Allahu akbar omusajja oyo aba ali awo yeebasa awujjadde agendo abeera ali awo ng'alaba ensolo ngejja n'omuguwa gwayo kino kutuna waggulu ng'alaba ensolo ye musajja awowamuka akwata ensolo essanyu lyokka lye yaliko lyeyafuna yakola ensobi mu kwogera ebigambo byagambe Allahumma anta abdi wa ana rabbuk ayi Allah mulezi wa gwe muddu wange ate nze mulezi wo nabbi yagamba akhtaa min shiddati alfarh akoze ensobi olw'essanyu lyafunye essufu mu kifo yali badde agamba Allahumma anta rabbi wa ana abduk yali badde agamba ayi Allah gwe mulezi wange nze mudduwo naye olw'essanyu lyafunye olw'ekyo kyatuuseeko nagamba essanyu nabbi yatugamba essanyu eryo temuliraba eryo essanyu eryo ttono erizingazingwa olulimi eryo erizinga olulimi sekanga bw'okyogedde erimuleetera okwogera kyataali yogedde n'akyogera ate mungenda yali kabya bukabya mukama wange mpuliriza eryo essanyu erimutuuseeko ne limwogeza ebyo nabbi agamba ekyo kitono ku ssanyu Allah lyafunye eri omuddu ng'amwenenyeza Allahu akbar Allah ashaddu farhan bitawbati abdihi min hadhihi Allahu akbar Allah asanyuka nnyo essanyu liriba lya waggulu ng'omwenenyeza bano we ngenda okukugambira akagambo kano okimanyi nti Allah azza wa jalla n'okuteekawo ensonga eyo okubeera nga tudde eri Allah yatugezesa ekitendo kye kinywere kibeerewo ekitendo kye ekyokusonyiwa senga twali tetusobya nga ebyo tebiriiwo nga bwe yajja mu hadisi ya abi huraira Allah muyali bajjeewo kubanga ekitendo kye ekyokukola ki ekyokusonyiwa tekigenda kunywerawo ojja kwebuuza ekibuuza mpuliriza nti Allah lwaki yatonda ibirisi Allah yagitonda teyagitonda bw'ajagala yagitonda olw'ekyo kyajaga kugamba yatarattabu alaiha ogenda kuvaamu ekintu ekiraleeta ekirungi olw'abantu bagenda kukola tauba webanaaba bagudde mu mazambi esaagala kgendayo naye Allah musanyufu Allah wakisa eryo yenna abeera amwenenyeza muganda wangako kenkusunyiddeko ku kisa kya Allah amini kusonyiwa kwa Allah musonyiyi asanyuka nnyo ng'ogize gyali ekyo kitendo kimu bw'oba okiwulidde n'otegera obukulu bwakyo olaba mbu tugenda kudda mu kudduka mbawongo otegedde mbu ebbanga ly'omala ng'okyassa ng'okyalina kacansi kano okakozese
oberengo mudda jali aberenga kusindwa tere kugwa musubi katino awo nyine bobo mazo mutigeroyo kati ulire ya kubambe nsonge ebe tugenda ko ya kubuzi webuze lwachi nsonge no yenkulu mu nsonga zonna lwachi kuswaula Allah lwachi tauhid lwachi tauhid abatu ulize na batulaba tutuse ku chinyusi omuzungu chaita gist of the matter ejiji ekinyusi kyensonga eyogerwako tuli ku darusu eyitibwa lwachi tauhid lwachi twaula Allah sheha atandise kati ekinyusi kyensonga baganda banga balungi abatuuliriza na alhamdulillah na al ahadu as-samadu lam yalid ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر دي اما قريش باكم غانير النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بموزا ابابولي كاتوندا كاتوندا واو يغابا وابايتا باسينزي بالكيو دي يا وونغو بيوننا ارغاما بناي مسينزو نو يكا Niamga manet shif lana rabbak tunyonyole katonda define Allah wo mutunyonyole tumutegeere yani wano wenyimirira wenga kasiza tewali atali musilamu atali muchi atali musilamu oyaina gwasinza mubyasinza asobola okunyonyola oyo gwasinza nga Allah bwe yennyonyola shimu Qur'an ekyo kirina abasiraamu bokka bonna tuuliza radde tuli musiraamu tusobola okubuuza osobola tubuulira oyo gwosinza yakugamba yani yani Allahu akbar Allahu akbar fawafi yatubuulira yatubuulira ansa tena ogenda kujijja walala okujjako mu Qur'an tulamubuuza era ansa Nabi sallallahu alayhi wa sallam Allah yejimuwa Evanto no Mbaka si yejiwa Allah yeyo gerako Jelle jelale Yewa ako answer Description He Na atu nyonyola yani Atenga yeka ya soro kwenyonyola Tewali chisobola mwenye Yeyeka Nebe vyama nyisiza vyama tegira Baganda ba Abalunja batu uliriza Allahu akbar kunsonge iyo nkuru Allah nawa ansa nabbi sallallahu alaihi wasallam ga bagambe Allahu ahad oyo tauhid bagambe yesule li qul huwa Allahu ahad surat al-ikhlas bagambe Allah al-yum as-samad Allahu as-samad byonna fenna oyina biziko oyina byetaago oyina bikiru baale eyo naye bakulimba mbugenda simanya gundi ako Yesu simanya biki abadan tuyina kuddukira eri Allah byetaago byaffe byonna lwaki tauhid oyina bizibu oyina byetaago oyina mbeera gituddukira giswale sekanzirira lwaki tauhid lwaki tauhid yasanye okusinzibwa Allah yekka yeyo kedde kagamba at-tauhid min wahada abannanuli bwali bachikula bakamba min wahada min wahada yuwahidu tauhidan idha ja'ala shay wahida ukufula ekintu nga kiri kimu ukufula waula yeye kasi galenga yeye kaya asinzibwa yaweebwa ekitiibwa ekyo ekyobwa ekikugambe ekyenkomeredde era ndinga ategeddemu nti waga nti Allahu samad yesigamirwa koyeka mu nsonga za fezo na byetaako bizibuye hatunduka masabu kati yensonga lwaki tuino kwawula iye kutubatu tutusinza kwaya asobola tewali asobola mulala okujja koye as-samad kullu al-makhluq yasmudu ilayhi al-khalaiq byonna bitonde bideri Allah kino kijjukidde seka wafu ya kitugamba twali tusoma tafsiri era tugenda kukiraba ku nsonga eno n'ekinzi nyinza kyerabirwa
seka mudukya nenye ba muitanga Yunus Siddiq twali Pakistan yeyo msomeso ya asomesa tafsir ngalage bichonde nabyo bitegera Allah agamba rumu baina webali mu motoka emotoka yeje misinde neyo kuba yabo itali yabo yawe bali bagenda mpola kati baba inawe ubali nga bayimiridde nga batambula olina jje naayita wuye misinde naakuba embuzi akabuzi ne kagwa wali ne kafiirawo ne kakalalirawo olina ayongera kuvuga misinde naatayimirira agamba kana akabuzi ke baakuba kaaliko maama waako kaaliko n'obuzi obulala kano ko ke batta eno gye batta maama w'embuzi mu butonde bwe yakola bwati yalaba senga tumizi agamba yalaba embuzi ngewanisa omutwe gwayo bweti mu bbanga yatugamba ng'alina najange etomunyolosa amaziga alaba eraba omwana waye gufudde wali seka agamba erope wa Allah omu tadukidde waalwale yatuma bweti mu bbanga yagamba yagiraba agamba seka tezaali dakiika mmeka ng'emmotoka yevulungula wali ekyo seka nfikira kitugamba twale mukaa naye kyenjagadde muno ebitonde bimutegeera mbu yekka gye tulina okuddukira assamad yasmudu ilaihi jamii khalaiqi ebitonde byonna gye biddukira lam yalid tazaala allahu akbar walam yuulad teyazaalibwa allahu walam yakun lahu kufuwan ahad allahu akbar allah azza wajalla taina kyefaananyiriza naye nga wasimba wakati atulaba era atuwuliriza nkusaba obeere ng'obwo ng'ate kati oddamu obuwawula kuba kye tuliko nsonga nkulu atuddamu lwaki Allah gwe tusinza yekka lwaki tawhid lwaki tumwawula mu mbeera eyo ogambye nti huwa Allah kul huwa Allahu ahad Allah aliwo Allahu samad byonna ebyetaago oba afaanana atya oba mwana oba kawuka oba kiki kyonna kiddukira eri Allah noga nti nagamba Allah ti lam yalid tazaala kati olwokuba ntazaala kitegeeza tesobola kubaayo kimufaanana kuba tazaala mwetegedde nze sheekhe nkutegedde bubi ntegedde bubi sebo tutegedde bubi sebo nzini taata owange Allah amusaasire kubanga Allah amusaasire ayina abaana bangi era bwe yavaamu ffe abaana be tosobola kugamba mu ntegere y'obuntu ng'abatonde nti bwe yafa yasangukira ddala lianna twava mu ye tuwetuli obuufu bwe tumufaanana twogeranga ye twoliwo tukola ebintu ebifaanana ng'ebibye Allah talina bwetaavu eri ebyo byonna omulokola abeera wantu n'abeera oba omukolisi omukatoliki naga nti owaffe owaffe gwe tusinza yazaala mubuuze kibuuzo kimu nkakasa ekyo kyennyini kyogambye naye akakasa mu bubumbwa bwe kwetugenda akakasa nti Allah tazaala bwomubuuza ani yatonde eggulu boba muyita katonda fe gwe tuyita Allah ate katonda kitendo mutonzi nga omubazzi naye fe tumuyita Allah lye linnya lye kati wulira muganda wange Allah bwemwala omubuuza oyo akugambye ekintu ekyo ani yato agamba ani katonda Allah oyo gwategedde atali Yesu gwe bagulumiza oyo mubuuze azaala obubumbwa bwe agenda kweddamu yekka agambe tazaala naye nga atakikugamba naye takigamba naye nga kugamba ye kennyini yekuba yekeeba yekka namagulu mubufunze seeka bwabayo oyo Allah tazaala tezaalibwa tina kimufaanana Allah azza wajalla aliomu okusigaza obwo obwannamunigina era nabbi sallallahu alayhi wasallam yali atunyonyolako Allah yagamba inna allaha witirun Allah ali witiru aliomu Allah azza wajalla okusigaza obwo asobole okufuga buli kimu twagamba nga tumwogerako
olw'okumanya kwe okwakulembera n'okulijja n'okuliwo yamanya n'ebitasoboka kubaawo agamba bakubaawo kubaayo bakatonda abasukka omu ebintu byaliyonoonese laukana fiihima aliha lafasadata bwebakubaayo katonda omulala ataliye ngaoliyo bali babiri anti ono alagira enkuba etonye onoagamba tetonya onoalagira gasi eggweewo ng'erimu n'akaana akato onoabuuza kakoze musango ki kati okufuga ebyo byonna allah azza wajalla n'asigala bwomu oyo tiye tawhid lwaki tawhid yasigala bwomu seeka lwaki tawhid yatandikirwako tawhid kyekitandikirwako oyina abantu bo oyina oyagala kutaasa bantu seeka tubasoosa na sala tubasoosa naki byonna birungi nesala yennyini etuzaayo ku kikolo erimu nakwazina erimu ebigambo bino okuviira ddala ku adhaan mulimu ebigambo ebigamba ashhadu an la ilaha illallah oyo tawhid tumaliriza tugamba la ilaha illallah musala tulinamu mualfatiha mwenyini tugamba iyaka nabudu oyo tawhid abamanyi bagamba allah azza wajalla yakisa ebitabo ebisukka mu kikumi mwataano fe tumanyiko bina mu kikumi omwameka mwataano amakulu gaabyo gonna baali batulaga bukulu bwa quran amakulu gaabyo gonna allah najja n'agateeka mu quran gonna amakulu agalimu ebyo ebitabo najja n'agateeka muki mu quran ate amakulu g'ebitabo ebyo amakulu ga quran allah azza wajalla gonna najja n'agateeka mu surati alfatiha quran yonna kamila amakulu gaayo era bagiyita ummahatu lkutub bagiyita umu lkitab barakallahu fik amakulu ga quran yonna n'agateeka muki mu surati alfatiha amakulu ga surati alfatiha n'agateeka mu aya eyo gyowulidde iyaka nabudu wa iyaka nastain tusinza gwe wekka era gwe wekka gwe tusaba otuyamba tumalira ensonga zaffe zonna ansa y'ekibuzo kyaffe tawhid lwaki tawhid kurani yonna eyogera ku tawhid lwaki tawhid kurani si kyekitabo kyaffe seeka baganda bange abanoja batuwuliriza qurani weba yonna eyogera ku tawhid eitha kiragiro era kyekiragiro ekyasooka mu qurani allah yagamba ya ayuha nnasu ubudu rabbakum allahi khalaqakum yayita abantu bonna nidau am ayita abantu bonna wano teyayita bakkiriza wano yayita abantu bonna basinze yeeka baleete tawhidkwesisigiriza kyekiragiro ekyasooka mu qurani kyekiragiro ekyasooka muki kyekyasooka mu kulani kati gwewenna nga oli taata abaana bo ekiragiro kyososa omugano gaa gundi kino kyekiragiro kyensooka okulagira ekintu ekyo naawe omwana okiteekako nye ebirowoozo mutaata yatulagidde bwati oba okyakijjukira kati kyekiragiro kyasookerwako mu qurani allah kyeyateekako bal yatuma bannabbi bonna batutume nga batumibwa tubeere nga twawula allah tubeere nga tusinza allah yekka tukola tawhidi sheikh yagamba atya ku ekyo kweku bannabbi kubanga bw'otunuulira bano bannaffe bonna balina bwe batuuka ne bagambira nti Bulayimu jjajja waani wabakkiriza naye wobabuuza nti enzikiriza ya Bulayimu oyo gwe mugamba nti jjajja wabakkiriza muteekako tiiki bulijjo mumwita jjajja wabakkiriza sif lana aqidatahum mutubuulire enzikiriza ye bannabbi bonna balinanedda bannabbi bonna okuva milladun adam milladun nuh alaihi ssalam bonna bajjanga n'ensonga eyo ubudu llah ma lakum min ilahin ghayru kiragiro musinze allah yekka tewali allah asinzibwa okujjako ye yekka bonna tewali katonda mulala nuh bonna bannabbi bonna allah alinawe yabakuŋŋanza mu surati araf bonna n'abasengekanga bonna kyekiragiro kyebatuwagira nuhu n'agamba abantu be
bonna ne bajja nga baani bonna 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 nga bajja bagamba abantu Dawuda baani bonna nga bakola abantu banne musinze Amalika basaleh bahud bonna bagamba banne ubudullah ma lakum min ilahin ghayru musinze Allah mwawule Allah yekka kyevudde kugamba tebatandika na birala kyekitandikirwako lwaki tawhidi yatandikirwako nga tonaba kugenda ku chapter ndala chapter zonna bwe oyagala ziterere era nabbi bwe yatandikirako nabbi tunoku nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam Allah azza wa jalla bwe yamusindika yensonga gye yasookerako abantu ne bamulwanyisa n'agibeerako ebbanga Allah azza wa jalla ng'amulaba ayina byagenda omussaako naye nga ebirala byonna tebisobola kutereera Allah ng'akimanyi nga tebannaba kumutegeera Allah era we baategeera basahaba nebatandika ne bamutegeera abo basahaba olwo nabbi naweebwa ebirala okubeera nga bimukako nabwe kityo baganda banga.